Enkyukakyuka y'obudde kye kimu ku ebyo ebikyasinze okukosa bannayuganda kubona abantu abali mu ssemazinga wa Africa okutuwaliza wamu naddala abalimi. Wabula gavumenti ko n'ebibiina by'obwannakiwa eby'enjawulo biyinza bikola ekisoboka okulaba nga birwanisa embeera eno wabula nga buteerere. Nga Uganda ekyazizza olukuŋŋaana lw'abakiise okuva mu paalamenti ez'enjawulo okwetooloola ssemazinga wa Africa naddala ezo ziva mu mawanga agaaliko amatwale ga Bungereza, oluyindirira ku Speak Hotel Munyonyo. Ebibiina by'obwannakiwa ebirwanirira obutonde bw'ensi nga bikulembeddwa mu Climate Action Network bitudde n'efulumya eddoboozi ery'ewamu nga byagala ku ebyo ebibabiteesebwako mu lukuŋŋaana lw'amawanga gano ensonga y'enkyukakyuka y'obudde esobole okusoosowazibwa. Christine Nalubega, omulimi omukukutivu okuva mu disitulikiti y'e Mukono, ategeezezza ng'enkyukakyuka y'obudde bw'ebakosa ennyo bo ng'abalimi, ekintu ekibafiiriza ensimbi empitirivu naddala ng'amataba gazze. Emmere gye tukozesa nnyo mu maka gaffe ne mu bifo ebirala byonna ebiriibwamu ki emmere era ng'okozesebwa wonna, naye ate bwe tuba tugirima ekosebwa nnyo enkyukakyuka yaki y'obudde. Mukyeya lumonde awumba nnyo, bwe tumukyusa nti nno tulwane n'ekyeya tumuzeeko mu ngeri y'ebisenyi ne tusima emifulejje, enkuba bw'ejja ennyingi ng'amataba gye tutasuubira, oluusi enkuba ebeera nnyingi nnyo n'esinga emifulejje gyaffe ki amaanyi. Kyekkoono agamba nti singa gavumenti ko n'ebibiina by'obwannakiwa bikwatagana n'abalimi bano embeera eno yandifuuka olufumu gye bali. Yongere ne gavumenti ekyandibadde singa otuyamba kutukwatirako tulwanyise mpolampola tuddemu tulabe nga tuzaawo amalagala gaffe amapya tugende nga tuganoonyereza mpolampola tuddemu tugazimbe bapya, naye ne gali amapya amalongosemu tugeetaaga kubanga ate go emmere yaako ebeera nnyingi nnyo ate erwanyisa enjala bw'ebezzi. Okusinziira ku Miriam Tarwisa, ng'ono y'omukwanaganya w'ekibiina kya Action Network mu Uganda, ategeezezza ng'enkyukakyuka y'obudde bw'ekosa bannayuganda naddala abalimi ekiviirako n'emiwendo gy'emmere okukyukakyuka, ekintu ekikwata ku buli munnayuganda. Nga tekinnaba kukolebwa kutuuka ku bwetaavu obuliwo ennaku zino, ffe nga bannayuganda tulina engeri zetukosebwamu olwo enkyukakyuka y'obudde. Mwaka guno nga gutandika twalina ebbugumu lingi nnyo, twalina ekyeya ne ki affecting emmere yaffe, era ebbanga twamala ng'emiwendo gy'emmere gyeyongedde mu katale, abantu abamu abatalina ab'enfuna entono abamu babaali tebasobola na kukola ki kufuna kye balya. So ekyo kikwatira ddala ku bulamu bwaffe nti omuntu waba talina kyakulya kiina kimukosesa ddala. Okusinziira ku ono, singa amawanga galimu abavujjirizi b'ensimbi gatuukiriza obweyamu bwago ge bwakola eri amawanga gakyali yaddeko ku nsonga y'okulwanisa enkyukakyuka y'obudde, ensonga eno yandibadde erinyibwa ku nfeete. Tuba saba bateeka omulaka ku nsonga y'enkyukakyuka y'obudde. Ekyokubiri, emitemwa gye beetemye babeere nga bagituukiriza okulaba nti omuntu asembayo okuba nti abeera affected ali affected omulimi agenda okufiirwa omusiri gwe gwonna ogwa kasooli, okugeza asobola okuba nga asobola okuyambibwa okuyita mu insurance. Ebintu omuli okusomesa bannayuganda ku biki bye balina okukola okulaba nga balwanisa enkyukakyuka y'obudde amu n'okussa amateeka mu nkola agaateekebwawo okulaba nga gakuuma obutonde bw'ensi birimu ku ebyandibadde ebisinga okusibwako essira wano mu ggwanga, nga John Mary Odoi bw'ennyonnyola. Basinga obungi ebintu bino tebabitegeera, newankubadde babiraba, naye abantu abamu bato tebasomeseddwa, tebategedde ki kiriwo. Kati tusaba gavumenti nti bw'eba ekola syllabus oba efuneyo emisomo gyesobola okutwala mu bifo nga mukyalo eyo oba wa, abantu bategeere ki obutonde bw'ensi bukosebwa butya ate era kiki basobola okukola. Nga tusaba nti sente zino olumu zetuteeka mu bintu ebitayamba nnyo eggwanga nti baziggyeyo baziteeke mu bintu nga kino okusomesa abantu. Ronnie Bulegeya, Kra Dream TV.